Equator nti Equator yoka mu Uganda kubade kucha sigaddeko ebira ebirungi nembera ennungi nti Uganda wakati wetu de erikulineni eriku uranium erina mafuta erina gold erina buli kimu nayenga omusenyu guno wansi wago kumbalamaza oba kunsowani zaayo steel era waliyo amafuta kati bodira amafuta gano ngolede gatuddeko uranium atega tuddeko omusenyu gweno simo omusenyu ngogujja mbitundu bino nga musenyu gwe gubale kwatiridde amazzi gano kitegeza nti ennyanja esawe negenda kwe wagula esaleko lukaya oba lwera babenga ekitundu kya Masaka bakisanze ku Uganda nga tikyasobola kutambulirako yensonga lwaki oluguudo tugenda kuddamu kutereera olw'ensonga nti embaati zonna okutuula ezibadde zikutte amazzi gonna agabadde galina okuva mu nnyanja Victoria ne gakoma ku musenyu omusenyu baagusimye esimye guna baagumazeewo kitegeeza ne munaalukolera emyaka asatu oluguudo luno lujja kuba terukyasobola kuba nti lubeera obwerojo. Kino nno kye kibadde ekigulalo gy'ekyolwaleero okujja kati okubagamba nti ngenda kuta amasimu buli muntu asobole okwecca okuba nti ayogera by'alina okwogera nga nenda ku gisimu fungize kubanga Uganda wetuuse yakweyambulira atasobola kweyambula kijja kuleetera obuzibu okuba nti otambuza ensonga zino era ngenda teeka kuwa n'essimu busimbalaala buli omu ayogera ensonga ze zino wammanga essimu gimanyi gye nteekako gy'okuba tokuba ssimu gye sinateekako kuno mumpulidde bulungi. Essimu gye nteekako kuno gy'olina okkuba. Essimu gye nteekako kuno gy'olina okkuba. Yongedduka. Essimu yiyo. Essaawa zino ngenda kutama amasimu naye nga sinata amasimu. Waliwo omusawo wange gwe mbadde ngenda okuyitaano. Asoka tuwe mu lecture tulabe ensonga zino nga bagenda zitugambamu ku nsonga z'abantu ama befudde nazibi nga batubuli ebintu bitakwatagana omusawo n'agenda tubuulira nsonga ki zagenda tubuulira mu dakiika ezisooka. Hello. Hello. Nkulamusiza musawo. Hello. Nkulamusiza musawo. Nange bannange mbawala musiza. Neyongera ku ddoboozi. Yongera ku ddoboozi tu live onyonyola na Uganda kye balina okukola. Yongera ku ddoboozi. Nkulamusiza nnyo sawo mwannyinaze webale nnyo gyonna emirimu gy'otuusaako engalo taata wange. Amina nyalo. Nneebaza abantu bonna mwenna abatuwuliriza abawuliriza mwannyinaze Fred Lumbuye mwebale nnyo mubalire ddala. Amanya n'eddoboozi bampita Hajat Sheila na Tito Kain nga mpangaalira wano e Boston, Massachusetts. Ensonga endeese olwaleero njagala kwogerako ku coronavirus katono nnyo. Ndi ku mulimu naye ngenda kuba waayo eddakiika nga 2-3 twogereko ku coronavirus. Ekisookera ddala tulina good news ne bad news about coronavirus. The good news is coronavirus is the very, very, very easy virus to die or to treat. Wobango okoledde ogendede n'emitendera. And the bad news is it's very, very dangerous if you don't follow over ogenze n'emitendera. Ekisookera ddala, coronavirus akwata atya? Coronavirus akwatira mu mpewo. Omuntu nosa no you inhale no yingiza empewo kale mubanga mwakwatira oba nokwata wantu omuntu wa corona we yakwatidde. Coronavirus ekisookera ddala abeera mu bulago between 2 to 14 days tugenda kujabulajabula mu mangu between 2 to 14 days. Amawulire amalungi nti coronavirus bw'omukwatira wano mu bulago nga tannaba kukkirira wansi mu mawuggwe ojja kubeera bulungi 100%. Tusimbe wakati awo nga mwannyinaze bw'atera okugamba. Bwe tuba tusimbye wakati nawulidde abantu bangi nnyo nga bagamba temukozesa habo binyo biki tewabaawo omuntu abalimba. Bannayuganda, go ahead and use your herbals as much as you can. But not excessively. Nchidamu. Tugende maso. No kukoze se dagala ya feganda. Ne zungu. Dagala ya feganda. Ne rinyolo. Yona joli. Tukola tutia. Coronavirus sono. Evi ntwe biocha. Biebi muonya. Magambia wanumulago. Abela o between 2 to 14 days.
bomu kwa atina mubulago nga tanaba kukawansi ogenda kuona 100%. Mubulago wano ekintu ekiwonya virus as simple as amazi agocha nebo bato tademu chintu chona hot water awonya ka corona ako nga kati aliwo kwa mubulago kubanga kalulira kumu. It's a virus. That's why baba gamati kozesa enimu okozesa michungwa because that's vitamin C. It's a virus. Nga wulaba senyiga, but it's a tough one. Kati singa obo otandise okuwulira symptoms ze tujja okuyita mweye manga mpola mpola. Singa otandika okuwulira symptoms zonna zonna mbadde nkusaba akalwadde ako okakwate ng'obudde bukyali. Ebintu byangu nnyo kwata chai abantu mweyigeze okunywa chai nga entangawuzi ekyo kijja tutaasa nnyo fumba kwata entangawuzi ozisekule oteekemu ennimu oba lemons onimawa that's vitamin C oteekemu katungulu chumu that's an antibiotic antibiotic otekemu omubisi gw'enjuki ofumbe between 45 to 1 hour omale obinywe nga byokya oba nga bibuguma kasitona abinywa every 4 hours ogenda kubeera bulungi ojja kugoba akawuka kano mu bulago kaleme kukkirira mu mawugwe eyo ye treatment number 1 saagala mujamu kuwuliza muntu nga bagamba mbu temunywa herbals no ekikyamu kwe kubunya every hour because they are acidic there's some acid video ebini mu bintu ebyo kati wonywe nyonyo every 1 hour olubuto olujja tutekamu acid mungi otandika okulwala ulcers but who cares eyali afudde wale mala oba kitegeera naye tochikola okunywa every 1 hour every 4 hours is recommended botandika okuwulira symptoms zino otandise okubeera nga towunyiriza kubanga omuntu owunyira bwebafumba pilawo owulira nti pilawo yawunye oba ki wowulira ng'ennyindo zo ziganye okuwunyiriza ekintu kyonna omanya akutte don't freak out teweeraliikirira totya just genda ku remedio eri habo. Kakati coronavirus awo enyo enyo bad news wava mu bulago naserengeta wansi mu mawugwe awo obuzibu buba buze njagde buli dangerous kasita buyingira mawugwe olumu eyakwalula eyinza okuba ng'esiridde otya njagala okuba akafaananyi ak'ekisaanyi oba obusaanyi buno obuto ewa malagala kubanze nakulira kirudde obuziga nga tulima obusaanyi obuli amalagala n'olabanga ekikoola kyo olulagala no okutwala kale omuyembe omuti gw'omuyembe ekikoola ky'omuyembe ebisaanyi bijja bikuba obutulituli mu kikoola ekyo eky'obuyembe kati njagala oddire ekikoola nti ge mawugwego oddire obusaanyi nti ye korona nga bw'olaba ebisaanyi bwe bikuba obutulituli mu kikoola ola ne corona bwakuba ebituli mu mawugwego bwega yalira wali ku first stage corona wayalulira nagenda mawugwe amawugwe ago wegagenda okufanana amawugwe bwegatuukaawo oba kati sugera bita mbwangu role ya mawugwe ki kwe ku transferinga oxygen omuka guno gwe tussa in the blood stream kati amawugwe bwebabanga bagakubyamu ebituli togenda kusobola kussa bulungi era tegajja kusobola kufunctioninga bulungi tegajja kukola mulimu gwago so bwe kiba nga amawugwe gononese that's when be bakuteerako oxygen katusimbewo akati awo oxygen wa uganda nawulidde ku Norman Ganja bamwonoonye baddira oxygen yoyo ne bateekamu another solution omukyala yagambye nti solution bamubaleetera mu balwaliro referral hospitals it doesn't have labels eddagala buli ddagala lye tukozesa libeerako labels n'endagiriro lino olukola bwoti but that's a plain bottle
whereby nti akakachupa tekuliko ndagiriro yonna yonna. So baba gamba basawo, not ask any questions. Temubu ako chibuzo cha mubuza, mukateke munezo kanula oba mu akapira omuntu kafinira mu oxygeni. Within 30 minutes, omuntu yabamba zokufa. So that's not a good oxygen. Abantu wana mbakubira omulanga, use home remedies. Mukozese dagala ya mwelieka, temgena mumaruwa alido kubata. What you have to do? Bela nevi ntumi na wamanga mnyumba yo. Pita mbuangu tashika, bilisa mwamifredi ngena kuwa maliriza. Evi ntumi ya ino kuwela nabiyo mnyumba yo. Echisokela jela, katikolono yu wabaa indi de maugwe. You have to have a decongestant. Kubanga o, a maugwe go gazi tira. Decongestant so, yu wanyo yore? Okuwela nevi ntumi. Decongestant, ye dagala liye chifuwa, elizibu kula a maugwe. Geza akonyo kwele ni dagala liye chifuwa. Gule dagala liye chifuwa liyo la waka gambo decongestant. Bobo sobode. Woboto sobode, e dagala gandhi liye chifuwa. Ligenda kuzi bukula ama ugwe. Obo chitegela. So, evi ntumio ino kwele na vyo first, o ino kwele ni dagala liye chifuwa. Two, o ino kwele ni antibiotics. Antibiotics. Kati antibiotics ezo zobera na zo, wane wafe mu Amerika, tukozesa erythromycin. Erythromycin. Nyo woba tomufunye, get any kind of antibiotics. Woba omufunye, oberengo mila like 500 milligrams kumacha noregulo for 7 days. Omuntu inokuwela ne antibiotics munyumba. Edagali ya chufuba, antibiotics, inokuwela ne painkillers. Wenafile chimucha nzijukila panado, yekagwe nzijukila. Na ya ene painkiller area Uganda osobolo kubela na yomu nyumba. Kuwanga COVID aluma na kulume nyingo hizo. Now you have to have a painkiller in the house. Katikuwa faku painkiller nomela ni dagala yomu sujia. Wano dagala ya tukozesa chloroquine, hydrochloroquine kwa tukozesa wano mwa Amerika. But Uganda tuli na chloroquine. Bela ni chloroquine munyumba yo obe dagala yo na so, tuakulira mubuzi. So we have anti-malarias in Uganda. So what you have to do, bela ni edagala yo musujia mnyumba yo. Kwa chitegela, kati obela ni vitamin C, vitamin C. Kati obela ni vitamin C as of 500 milligrams. Mugena mubigule vintu ebyo ku pharmacy. Mugena mubigule buli muntu buli nyumba ebele ni vintu ebyo. Nyebono ogenda mudwali doli ya wa. Yebagendo kuwa, yebigendo kuwa nya. Ne wona agenda mudwa, nze nkoze mu COVID since the first hit, paka second wave, ne yaba yindi. Bie bintu bie tugaba wano mudwa alilo. Tawali sinala cha agenda kuwa. Mkozi bagenda kuwa ne zinc. Obo chitegela. Ebintu ebe mubele na vyo mnyumba, bibagendo kuwa. When bird comes to worse, baku teka kwa oxygen. And which I don't believe, nti oxygen in Uganda, we have enough oxygen. So, tokiriza, bulwadde buno kugenda ku second stage. Bukwatire wali ku first stage. Mbagabya bela ne home remedies. Woba tosobola gula bintu byonna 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 at least bela ne ntangawuzi ku chai. Every 4 hours onywe ntangawuzi. You don't need to put sugar. Toyina kuteka musukari. Nywa bunywi chai wo mukalu nga kuliko ntangawuzi. Banange ndoza kankomawo symptoms mbagambya yo bili zoka maso eko mtu omubili guba gumuluma abate sawa kuunyiriza omusujja suja gugu kuacha ebintu ebyo mubye yambise ne wono gena mudwaliro eri dagala gemba wadde ye first class dose je mugendo kufuna malwaliro munsonyi we kankome wano oba nanda ze nyo saba kunsonyiwa mukama abankumire assalamu alaykum wa alaykum assalam. Alright, banange, echensobodo wafunilo lwaliro, baba wulide ulichimu, echigena maso. Omuntu yena adautinga, obutonde bwa katonda buya teka onti, edagali ya tuwe obutonde dekola, beni, oyabela mula bejoli, kubanga waliwa nechi nchibavuga, mbachivuga sistematika baga la nsimbi. So, ngila tandi kukwata masimu, buli omu, uyeche, yeche. Waso, sese. Semu, jake simu wa TV, uliokoyo gire. Ngenda kujja ko muganda ngobudde bugenda tulina obudde butono.
Hello. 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 Jebali nyabo. Kale. Jebali nyabo. Kale se unai jebali. Kale nyabo. Kale se unai jebali. Kale live tesa tugeende da chiko ina bilizo ka. Mkulu lumbu ye jebali kuse. Kale nyabo ye jebali. Mkulu lumbu ye. Nyabo. Yeah, katize pisawo just alert warning. Waliwo abantu aba okay COVID jaji ne waliwo ate necho butwa kemekibusa maso. Olwensonga nti ninayozo mchala gwe manyi abuwera dalobo butwa. Eya abere yokokonjera bamuita na na muonge goleti. Muongere musawo muchi. Abuwera dalobo butwa. Wanjise musawo muchi. Asimu sawo na ye kati arabika ina abanene ba bakolagana na muogere yogera buli kimugira busekuje no open roof ya oyo mukyale bamitanda muoge goleta abere yakokonjeru era aliwo mwami goyata yali mukulembeze yali meyawe kokonjeru na mutera kyali kyabutwa kibo yakoze sawo yamuwa kati abantu bayina okwegendereze nnyo kubona mukyala kyakola nti bamusettingira abantu nabanga oye kafayo ba ayagadde mtu wa miaka ana oba kuba omusajja gwe yaliko yali wa miaka nga 8 ngato omuwala wa miaka nga 3 naye olwensonga ati bali bamusettingidde ngayagala bamugyewo batwale obugagga bwonna bwalina kati bakikozesa okuba nti abantu balowooza nti korona naye ate nga butwa kuba oli omukyala kyekitu kyakozesa kati balina omwegendereza nnyo n'abantu abalowoozo kisanga ate mu disitulikiti endala. Oyiza kisanga abantu awala so abantu balina okwegendereza nnyo abantu bwe bati so omukyala we bamuyita namuwonge koleji akolerawo abeerawo kokonjeru yali yakatwa omwami yali mwami wa mukyala mwami myaka 8 kokonjeru kiri musonoki meya namutta kokonjeru kiri lugazi lugazi kiri awo kokonjeru e lugazi ya katuyanza nnyo nyabo so bagendereza nnyo abantu bwe bali nnyo sebe bayire kase Hello. Sebo, jake simu kuhula bila over TV. Mzai hongi. Jeba le sebo. Mzai hongi. Jeba. Tugeleba chika bili zokazo lina.